just kulaba muntu nalanga afumbidde omusajja wange oba amusaze enviiri kigezo tagende mu saluni bana abanyinga massage toyagala obo bwana toyagala bukwateko jayiga enviiri okusala enviiri lwa musajja ngule ne machine ile bobadde ne nedda balaba bagwa mu mabeere g'abawala baba massage tokyagala bukujiza bulijjo obwo obuntu abawala bangi bakomplaininga sagala bano bantu befuula nti bo bali uptown balanjana oyagala omusajja ali loko I want a local man, yes. Gategera culture yaffe, traditions. Kale no byogedde nosolo mufumbira oyagala ali loko kira wa luwombo. Actually nze dayas nkubulire ninza n'okukwatibwa ennugu just kulaba muntu nalanga afumbidde omusajja wange oba amusaze enviiri kigezo tagende mu saluni bana abanyinga massage toyagala obo bwana toyagala bukwateko jayiga enviiri okusala enviiri lwa musajja ngule ne machine ile bobadde ne nedda balaba bagwa mu mabeere g'abawala baba massage tokyagala bukujiza bulijjo obwo obuntu abawala bangi bakomplaininga ini nnyo katini dakiika budakiika. Okay, tuli ku The Truth Media, just go subscribe, like, follow. Ndi ku ABM wane Muyenga oba tuli mu ku ABM Music Camp. Ndine Pia Pounds. What do you Pia? How are you? I'm fine. What bulungi? Yeah, these days you look like omuzungu. Yes. Oba kusembera nnyo bazungu. By the way, tuli ku Women's Day first. So kumbulireko women in music. Chiche mukozi kwa it's Women's Day, tuli mu Women's Day week. Women in music bikiri mukoze mu music okulaba nti mugusa music wa Uganda. Chiche musinga kubasajja okulaba nti no namwe muwera ko kimugira. I think we can start with that. Abachala, I feel like generation ya Feriolero is doing way better than the men. Yes, that's what I feel. It's my opinion. I feel like Tuli Kola better than the women, than the men. And I also feel like wakati walo ba DJ abawala, walo ba promoter abawala, walo ba manager abawala. So chigena yamba nyo generation yija okubeera nga they can penetrate. It was way so harder for us. I remember where I started from and how it was really hard. And abachalanga, let's say Katinga Shiba, she opened a lot of doors for us from Kwambala, ne aggressiveness, rebelliousness, so that Fabaja tekirabika nga kipya kati omuwala wayambalanga wenyambadde kirabika nga kipya nnyo. Yes, because someone has paved the way. And it took a lot of bravery, so yeah, congratulations to us. Biki bye mukoza apart from dress code goganze Shiba yaba paving la we koza lulinga mushayinga we ogeri jobo yambadde mwambala sali wo mubisere ebyo kubanze na just shayinga we at all. Naye nzijukira generation yeyo Shiba mweyava balinga ba like let's abantu bamuvuma nti boyambala bya bakinga akyusa naye Shiba yasigala ali so consistent. So actually she's one of the people who inspired me myself. Nembera nga nzija kusininga I am a brand of my own. Okay. Like I came in the footprints of somebody, but I also wanted to create something that no one had seen before. That's why I wonder bangana dala mukusoka. Yeah. Abantu wa complaining nga nyo sonya okwaifala nyo kabichi bichi, but I knew what I was doing. I knew tuli mu mulembe gwa social media, mulembe gwa branding, omulembe gwa kubera ngo relevant buli kaseera. So yeah. So kino kyokugamba nti no gwe music yali mutono nga ebifananyi bye bingi kyakulumanga. Yeah, it used to hurt, but then I knew like nalintegera kyenkola kubanga nze najira ku mulembe gwa Instagram. Era Instagram introducing a scene, so I knew what I was doing. Just like now there are people who are introduced by TikTok. They understand what they are doing. Yeah. Wabera ku TikTok olina anyiga nga yamugamba gwe. Goyo yabamanyi era abantu. I remember in COVID business nyingi nyo zategera lwaki abantu tuli ku social media. Yeah, nestandika nazo kuba oba tuli ku social media
akaduuka kali tekakola sense mu kaseera yeah. Okay, apart from fashion and gold, like let's go more in music. Ki ekiri visible kyemukoze mu music abakyala okulaga nti namwe mwambuka waggulu? Ekisooka mu byonna, I can mention more than 20 women who are very big right now. Those days we are mentioning just 2 women, abasajja nga yebasinga. Naye kati abawala basinga abasajja. Okitegeera ekyo kintu kikulu nnyo Dias, because like I said before, it helps to pave a way for the newer generation. Yeah, engeri gye tukolamu videos zaffe, engeri gye tukwatamu audio waffe, olaba nga abawala we are really trying to compete with ourselves. Era competition y'amaanyi. Yeah, right now competition bakazi eri more, it's more than the men. Okay. Yes. Okay, nawuddeko Bebe Cool n'agamba nti we bakugamba nti ogenda ku stage emu ne Cindy otyamu n'abasajja nabo bawulira nga batyamu. Yeah, that's true. Tugamba twalete tusuubira ate abasajja basobola okutya omukazi. Yeah. Kati mu kino ekya live nti namwe mwina abakiikirira nti bwe bamwogerako oli abantu batya bajugumira. Okay, abakyala bonna basinga omwaka oguwedde bakoze ebivulu. Pia tonakola kivulu. Tonnatuwaayo yadde ka meet and greet. Tonnatuwaayo kantu kabibi bikona. Kiki, what's playing you? Buli omanyi bagamba life is a highway. Buli omu ali ku speed ye. Buli omu alina engeri gy'akwatamu journey ye. We all have different journeys. I feel like nze nagaana okutambulira ku pace y'abantu Dias, like natuukako ekiseera wenali nakamala kuba tupaate nayiranga pressure. Yeah, nzijukira. Yes, nga abantu bakuteeka ku pressure. Lwaki tolina luyimba lupya biki? Naye nakolanga ennyimba zange kubanga ennyimba zange ziri spiritual. Like oluyimba luva mu mwoyo. Sikola bino bya kati kino ekigambo kye kiriko kankiyimbe. Oluyimba nga bitimba abagole bangi bankubiranga n'amaziga gabayitamu. Bagamba this song changed my life. Yes. Abagole? Yes. Ngenze nga ku introductions ezimu okujja okuyimba omuwala n'angamba this song changed my life. So siri ku pesi y'abantu. Ekintu kyange njagala nkikwate in a fragile way. Nti olunaku lwe ndikola show siri kwegalira abantu kujja ku show. Balina okwesunga. Ku show nga baagala. Era nze saagala langa show Dias. Bino bambi mbegayiridde mujje bambi njagala ntekayo date. Tables ziggwewo. Ntekayo date. VIP simanya sold out. That's the kind of thing I want, and it can only happen if you have relevant music and good music. Music that speaks to people. Yeah, so that's bintu byange mbikwata mu kompo. So weto bigenda okutambula. Okay, ukatutabe ekyo tutuke. Onyako oyogedde wali mabega akaguni nti abagole bakubiranga bakaba kulimba lwa bitimba. Kati gwe mulina eto owuliramu oluyimba olwo nga lukusikiriza ogambe kookolo okwanjula oba embaga. Oba introducing omusajja. Ko luyimba lwogamye ziri spiritual ziva ku. Yeah. Ekyo I think Katonda yagira. Omanya osobola okubeera nga gwolina plan zonze nali na planninga anchali Katonda ngamba by 25 I will be driving a Range Rover. I will be with a man and two children. So meaning you wait up for 25? I'm not 25, I'm 28 right now. Oh. So yeah. Okuze. Katonda yasalawo. Era myaka gye ndiko kati gya kufuna musajja kuntwala. Olugendo walutandikako? Lugendo luba luwanvu naye nga we nagambye life is a highway. What are the qualities? The qualities of the man I want. Qualities nyingi wabula bana. Ituweko 5. Okay, ayina okubeera nga anjagala first of all. The love. Ayina okuba nga anjagala nnyo nga wandaba kakaaba. Ayina okuba nga supporting my dreams. Okay. Yeah, because sagala kufuna musajja ngambe mbuva mu buyimba. Tandiko yomba n'ebyo. Ayina okuba nga understanding a business yaffe kogimanyi tukomawo kiro abakwaginga bangi alabeka video nyingi. Yes, ayina okuba nga abitegeera ebintu bya social media ezo comments zebateekako abantu. Ayina okuba ezo satu ayina okuba nga atya Katonda
Kwa magezi mukatonda mugatandikira. Exactly. Ate omuntu atya Katonda atya n'okola ebibi because atya Katonda. Government mujja kola bibi. Ebibi tebijja bbaamu. Okay. Then nekirala ayina okubanga ayagala nnyo culture. Yes, especially the Ugandan culture. Yeah. Sagala bano bantu befuula nti bo bali uptown, balandana. Oyagala omusajja ali local. I want a local man, yes. Bategera culture yaffe, traditions. Yeah. Rero no byogedde n'osolo mufumbira. Oyagala ali local kira wa Luwombo. Actually nze Dias nkubulire ninza n'okukwatibwa ennugu just kulaba muntu mulala nga afumbidde omusajja wange oba amusaze enviiri. Kikoza tagende mu saluni bana banyiga masajja toyagala. Obo bwana toyagala bukwateko. Njayiga enviiri. Okusala enviiri lwa musajja. Ne bubadde. Ngulele machine. Ile bubadde ne. Nedda. Bala babagwa mabere ga wala ebati baba massage. Chakala. Bukunyiza bulijjo obuntu. Abawala bangi ba complaininga. Tetukyagala. Ti abasajja bagwa mu mabere gaabo. Anyway, tugere ku camp. Camp. Let's talk about this camp. Ebadde kwata kuchi yatandika kiri kitya ABM Music Camp. So emyaka 5 mabega. That was 2019. Yep. Twagulawo ekifo kino. Nenze nga we nagambye njagala nnyo ebintu byange okubeera nga kale I don't like over fronting myself, you know. Yep. So we founded ABM. Nze Hussein n'omuzungu bamuyita Ulf Stanahag. Bamitani? Ulf Stanahag. Disigaze erinnya nga gwali ogera. So this time around yaze n'emikwano gye abamu producing the Britney Spears, Madonna, Taylor Swift, Kendrick Lamar. So they are here with us. They've been with us for 5 days. Today is the last day. Eno camp kye twalabye tugenda gikola emirundi mingi. Every year. Tweyambye abayimbi bangi. Yesterday wabaddewo abayimbi Elijah Chitaka, John Black, Karol Kasita, Fika Maker, Zulanda, Chosen Blood, Alan Tonix, Ray Kasenyanko, Carol Nantongo, Tracy Melon, yes, Pretty Banks. So we've learned a lot. First of all, what call it the nyimbe zakari production wabwe mulala namulabye bakozesa amalobozi kale kanuke mwakoze nga muli mu group mwakakoze mutya kabade katya nga muyimiridde mwenna nga kulike n'abasajja Baine ngeje bakwata mu malobozi nankera bide nakawude nga bakatadde mu sound nga kali perfect yeah. So tuliko wano lero tugenda kubeera ne open mic, a jam session, tugenda Masaka, tugenda kuba tuline ba Masaka kids. That's Saturday. Yeah, that's Saturday. Today is Friday. So this camp has changed my life. There's nzanali nzo mukubayimbi abantu bali balowoza sola na kuba hit. Bali bakuminimizing. Yeah, also minimized. And Hussein believed in me. Nze kitibwa kyempa Hussein kilalamu. Kola bayimbi banje batasobola maybe tebanachogera Rafiki, Azawi, Fefe Busi, with the Azawi I can put true. Yes. Because one of the songs that sold Eddie Kenzo the most was made by Hussein. Nenyimbe za introducing Azawi za Hussein. Definitely, yeah. So Hussein ze yandabamu ekintu kye yandabamu mulabye nga kiraba mbayimbi abato bangi. Lero waliwo abayimbi abato bangi, Felicity, Cloudy, Sesanga oli omuvubuka ayimba eddoboozi eddungi ennyo. So mu industry yaffe tulinamu ekizibu nti nno oba muwala oli mulungi. Yeah, so mbadde ngamba nti Hussein oyo he took the risk of believing in me. And yampa nnyo confidence mu ntandikwa. Yomu kubampa confidence otandika okuba piano. Yangamba pia okubeera omuyimbi ng'oyimbisa eddoboozi tekikyamala. Okay, olina okubaako n'instrument gy'omanyi. Learn an instrument. Lwaki nzonna walonda piano? I already loved it before. Actually, bampita Pia because naliko piano. Linya lyange originally yali piano. Yes. So I call upon all artists, owera ng'oli muwandiisi, oli muyimbi, bajje wano ku ABM African Bureau of Music eri Muyenga. But you will actually change your life because nze testimony ko ino labirako. Nze omu ku bayimbi wallahi nange nali sirowooza nti ndikuba hit. Era bwe nasooka okuba tupaate nange natya. Nali ngamba, is that me? Like, oh my gosh.
I swear to God. Chantwalirako sometime before I could actually believe. Ate olulimboro tupate engeri gye lwajjamu era kuba kusema oluyimba yalokola mu studio nampita nangamba come and try and sing this song. I first didn't think I could sing it. Nangamba anetya ekyo kintu ekyasinza okutta talanta z'abaana buteekiririzaamu n'abantu balala butakukkiririza kasita olita kukkiririzaamu nakutinga dawula ati nawo notandika naye this is a place that welcomes us and nurtures us, teaches us. Right now, since Muyimbi eyajja 5 years ago. Yeah, definitely. Chose the testimony abantu abawala babadde wana abapyanga olaba banegombesa. Ayi nabaweda mbalaba. Yanga bagamba tewemola nati. Nenga baba abatabajja abawala bakwegomba bakubudde. Of course nze kati engeri gye nanyomebwa ennyo sagala muntu mulala kunyowewa era omuntu aba in my presence I make them feel like a star more than I am a star, you know. Okay. I want to make them feel confident. I want to inspire them because that's what they need. Ate wakula nafuna akujjukira tasobola kwerabira nze nga wenzijukira Eddie Kenzo ne Eddie wali leero yeah I've seen him buli mbozi gye mbanyumya nnyo tekamu Eddie kuba yanzijja wala yandabamu abantu abalala kye bakola ki batakulaba era ensonga lwaki kusemi yakola ki yagamba let me take her on and make something out of her. Kyeyongereyo wakolo. Okay wano bangamye mwina rehearsal room. Yes. Epas yakulira no rehearsals, right? Epas Juliana, Irene Nambiru, Irene Tale, Sebata, bali bakola zino rehearsals chikadde tugende mu chikadde bazikolera wano. Ani omulala gundi Navagre. Banji. So wano you inviting for rehearsals. Yeah. But with some so mujja choir z'abalokole zijja nnyo wano, choir z'abaana bato zijja nnyo wano. Yeah. Okay. Tell us about the foundation as we winding up. Tell us about the foundation. Nalabye a foundation going to be opened. We opened it, yes. So foundation eyo twagitaddewo okuyamba abaana naddala abatasobola kweyamba, abaana bali underprivileged, abaana balina obulemu kati nga last year twagenda abaana bali autistic tubakubisa ebigoma netwayigiriza oyimba. Why? Music is not the way people think it is. Music has a mind. Music is like therapeutic. Yeah. Ntino nze nsobola mu kuzanya piano nsobola okutreatinga a condition in my brain. I can treat depression, I can treat anxiety, I can treat autism and ADHD just by playing. So kintu kya foundation tulikiteekawo okuyamba abaana ate tulikijjamu orchestra twagala kubeera ne band nga y'abaana babazanya ebyuma ebya wano mu Africa. What those things are exciting, you know? Yes. Okay. Yeah, as we winding up, Magezi Kigowa on a Women's Day, Gowa abachala in music abaliyo nga tebekkiririzaamu ku kintu gwe wotuuse. Okay, first of all, don't give up. Bawala batunira nnyo emyaka, awezeze emyaka 25 n'agamba, oh, I can't make it anymore. Awezeze emyaka 3, kati ate banenze nkaddiye. Please, age is just a number. Believe in yourself, don't give up. Don't give up. Bagamba omuntu alemerako amala nyafunga. Yes. So sorry awatafa atuka kuliyengedde. Pio manyo Luganda. Just think of me Pia. Nakwate mpola. How can Pia make it? Think of that. Think of that because there's nange natuka kiseera abantu bangamba tomanyi yimba simanya biki byali binje bigambo byo ebyogerwa ebiseera ebisinga bikuyingira mbongo ne bitandika ku affect. One time nali kola no interview no nkaba. Actually naliko depressed nabyanta manzi naye nekiririzamu nesigala nga nsindika. Ate you never know when ate nekisinga okubeera more interesting wabera mostly down ng'olaba tosana kudda wansi. That's when kudda waggulu. That's when you get a breakthrough. By the way, your hit song yaja at the moment I was depressed. You were depressed. I was broke. I couldn't even afford a meal a day. I couldn't afford rent. I couldn't afford a clothing. Abantu bali bamanyiranga Pia ayambala when akubira tupate ngasana kwa affordinga lugoye. Olimba Pia. Olimba lwa tupate right now luli mu Netflix. Tusasula buli lunaku
So why tosobola kwegulira mmere nga ne rate omusobola pia olimbya abantu bajja kulowooza olimba wallahi nga Katonda ndaba twali mu pandemic jukira abayimbi tetukola so don't give up please believe in yourself and happy women's day. Happy women's day mwenna abakyala lunaku lw'abakyala lw'abamaama bamama tulondamu anti ne bamama bakyala so happy women's day anti buli mukazi naye sero mukazi nti maama fena tuli bamama tobigira nnyo tobiwanvuya nnyo anyway kale tuli ku ABM wano wetubadde bagita ABM Music Camp wetubadde today with the Peer Pounds atugezako kula buli Peer Pound bagamba erinyanza Peer Pounds kabaddiremu Peer Pounds not kuliko Z not oba S tukuli Peer Pound omuntu namta Peer Pound nja musambanze waliwo challenge yazzeeyo abunyo bwegundi bwakamyo wagirabyeko rabbit teeth naye gwe tonesira kulaba nga ogikola manyi kwange oletega rabbit ate kole rabbit anyway awo tukomye olwaleero tunaddamu